Olunaku lw'eggulo kyategeerekese nti eggye lya Uganda li UPDF lyamaze dda okwesogga eggwanga lya Congo okulwanyisa abajambula ba Allied Democratic Forces abazze balumba eggwanga lya Uganda enfunda eziwera. Guno si gwe mulundi ogusoose nga UPDF erumba eggwanga lya Congo olw'ensonga kumpi y'emu, wabula kigambibwa nti bannansi ba Congo emirundi mingi bafuuka basaalumanya ne bafiira mu kavuyo kano. Embeera eno yewaliriza eriko omuduumizi wa UPDF era pulezidenti w'ekibiina ki Alliance for National Transformation Gen Mugisha Muntu okulabula eggye lya Uganda obutava ku nsonga ebatutte mu Congo ey'okulwanyisa abatujju. Basobola okukola ebintu bwe bateeka essira mu kulwanyisa ADF ate ne batakosa n'abananchi ba Congo. Kijja kuba ng'ebadde kyansi ku UPDF okuddaabulula erinnya eryakola ki eryayonooneka mu operations ez'emyaka nga 10 ejaggwa. Ono ategeezezza bannamawulire nti emirundi mingi eggye liva ku nsonga ezibatutte ne batunula ebyenfuna ssaako okulinnyira eddembe lya bannansi ab'e Congo. Wadde Congo y'emu ku mawanga agasinga obunene n'obugagga mu Africa nga kumpi lirina buli kyabugagga eky'omu ttaka ky'oyinza okulowoozaako, bannansi balyo bangi beerya nkuta olw'entalo ezitaggwa n'obwavu obususse. Naye bamanye nti oludda olulala bwe baba nga bayingidde amaaso ne bagajja ku mission ne bakolayo ebyambiyoona ate eby'okubba embaawo, eby'okugenda mu gold oba eby'okukosa abananchi ba Congo, bamanye nti ate omulundi omulala ne image eyali esigaddeko naye esobola okukola ki. Muntu era avumiridde nnyo omukulembeze w'eggwanga era omuduumizi w'eggye ow'oku ntikko Yoweri Kaguta Museveni nti akomye okuyisa mu palamenti amaaso ku nsonga ez'amagye kubanga eggye lya ggwanga so si lirye ng'omuntu. Naye kikyamu Gen Museveni okugisindika nga tayogedde na palamenti, kubanga ssemateeka emwetaagisa okukola ekyo, kubanga ab'amagye officers n'abaserikale ba bulijjo si batabani si bawala ba Gen Museveni, ne bwaba pulezidenti w'eggwanga ne bwaba commander in chief. Bannayuganda, bwe kuba nga kuliko obwetaavu oba okulaba nti amagye gayingira kimpowooze oba gatandika ekintu amangu ago, executive yanditudde ne parliament ne beebuuza bwe kiba nga kyetaagisa oluusi okusindika amagye amangu, ekyo tukikole tutya? Okunoonyereza kulaga nti Congo ly'eggwanga erisinga okubaamu entalo ezitaggwa ssaako ebiwayi by'abayeekera ab'enjawulo nga kino kyavira ddala mu 1960 bwe yafuna obwetwaze. Kino abasinga bakissa ku ggwanga lya Belgium abaali abafuzi b'amatwale mu Congo abaleka nga bayawudde eggwanga lino ekisusse. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.